Eddwaliro lye Ntebbe ligoberedde eddwaliro lye Naguru eryasalibwako amazzi ku nsonga y'emu ey'okubanjibwa nga kino kiwanisizza abantu emitima. Omukwanaganya w'emirimu ly'eddwaliro lye Ntebbe Richard Bamwesigye ategeezza nti akalembereza tebakyalina z'ettanka z'amazzi ezibaddewo nga wabula zino amazzi gasuubirwa okuggwamu. Akawungeze ka leero bwe yavudde ku biiro y'amazzi gye tutanasasula, naye biiro eyo eva emabega bukadde nga 48 ze batubanja ze tulina okusasula ku reserve tanks zaffe, naye tusuubira olunaku olwaleero akawungeezi nazo okugwamu. Bamwesigye agamba nti minisitule y'ebyensimbi ensimbi zebawa ntono nnyo nga ne bwekityo tezisobola kusasulirako mazzi. Ku ssente ze tubadde tufuna okuva mu minisitule ya finansi zibadde tezimala kusasula areas zino, naye biiro eza bulijjo eza buli mwezi tubadde tusasula bulungi nga tufuna ssente ezo okuva mu minisitule ya finansi. Ono agamba nti bakola kyonna ekisooka okulaba nga boogerezeganya ne minisitule eno okusobola okugira nga bakozesa amazzi basasula empola mpola. Agaba gaweddemu ata otujja kusala amagezi amalala oba tufune tudukirenga ku polisi batuwe ku mazzi ge bakozesa mu kuzikiza omuliro. Okusoomoozebwa okuli malwaliro ga gavumenti kukyali kunene ddala gamba ng'eddagala eriweebwayo eritamala, amalwaliro agamu okubeera mu mbeera embi nga gakutte mu binabina abasawo okwebulankanya ku mirimu n'ebirala ntuko. Eddwaliro terisobola kukola nga tekuli mu mazzi.